Vinka, go muko ba imbe sawa zino betula abanti. Enyimba zo like promoting anye nyimba like TikTok, YouTube. Kine kintu chikolo tya kuba bana enyimba zo zindukira ku speed. Nzinganze ndoza gwengo muimbi first of all. Oino kwefako ngomu yimbi then of course ba fans oino kwejubisa then ba fans ne bagoberera kati TikTok ngeyo ye liko right now etambuza nyimba full nyimba hit so okozesa TikTok kiba changu yo luyimba ofuna obudde bwa rehearsal no gena no zina no, like no training amazina cause ne mufimbo twalabye amazina wachusiza No, amazina chindi mze nali dansa nga sinayimbira mbibyo kuyimba. Hey. So bwe ndabayo ka dance nazinya zinya mwao nemekukaluba ne magumba. Vinka, business emuroka etambula. Etambula bulungi. Abayimbi tebajja kwewolawola ku business tebaagala gi tebagisobola. Nedda. Ojja wairi manyi nsalawo ajo wairiza. Nedda. Oya kanjara oya le bune constituency aba ali. Aba mani ba mani.